Ate eri ebweru olina oyiga okukola ki? Ofumbo. Aba toyagala manyiirwa nnyo. Kati obufumbo bwebweru nabubeeramu, bangoba nnyo mu mayumba. Abawala abo bagoba ku ssawa ya winter, era nga nze nsula n'ensawo yange tejestasumulula. Lwaki nga bakugoba? Lwaki Anti bagoba? Munnaye, bajooga. Omuntu alina ennyumba eri ajooga. Oyinza okukomawo okukola ku ssaawa zatagambye, notandika okukonkona nga seba atumbiza leediyo mu kisumuluzo, mu luggi yalesemu ekisumuluzo, obudde ne bukukwala. Bannange, empewo. Nonoonya wodda, tokola ki? Tolabawo. Tolabawo. Kati nze ne Penge tuli bajeemu nnyo, tumanyi nokukwata Penge. Akwata ensawo ye nayingirawo train egenda e Denmark. Nga tamanyi. Nga talina kyagenda kukola Denmark, nga bulina kutya nga yegenda, ate nga yasasula bbeeyi naye nga talina sente. Nange mbikola kubanga abantu beri banyiiza. Muntu gwomanyi, Amina Namukasa, nga ne wano e Uganda oba wabayamba ne famire yaabwe. Nkutegeera no. Omuntu natuke nakwefuulira bina ono ono ono. Live etandise. Ono. Gazaako. Ha, bannange. Bino nakasuka ebweru. Wangi. Ono yi Kakati nokasuka olusanga omwana bamuzaala maama ogu omu. Naye ngaomu akasuse munne wa Ekituufu gyekiri. Mu winter. Kati bweru afrustratinga, oba tokyalina nyazaala gwotya, oba tokyalina maama Bangamba nti bw'obeera senga. omugenyi, because nze bangamba bw'obeera omugenyi, bw'obeera mugenyi wa wiiki. Wiiki nga nnene, naawe ngaani gwotuulirira oli wakati n'enkya bakulabyeko bikoze eki? 2 days. Biwedde. Ate bakugamba, obagamba munaye nzija. Jangu. Nze bwe nagenda Jangu. America, bagamba munange jangu, emirimu gigenda, naye kasita bategeera nti otuuse. Nga balekerawo. Anti omanyi obuzibu bwe buli Hey. nti otuuka leero nonsanga nga maze emyaka aga 20 ng'ogyolye. Naye nga system nagitta. Kati gwe yakatuuka ngaeyiyo eri virgin. Kati owebweru atandika okukutya kubanga tomanyi nti alivinga mu mabanja oba alina bubi. Oh, Kati dear. ate abantu luuma gyetambulaga wenaye gwoli naye ate mubasemba yakola ki? Kati notandika omwekengera, kumbe naye ayagala omube kumpi, abe n'omuntu alina sisitimu ennungi ng'asobola okugamba nti, "Mbabazi, genda ogyeyo essimu mu banka, mu dduuka," kuba gwe oli clean, ye tasobola, alina Tasobola. kukola asasule credit yagitta. Ebweru osobola otuukayo muleero, omuntu amazeeyo emyaka n'omusaana noga kati oyo ebweru yakimaki nga gwe ebintu byonna biyiseemu. Nga biyiseemu. Nga nyumba ofunye, credit oyina, emotoka ogyeyo, omulimu oyina, ate obisasula buki bulungi. Kati omuntu omupya ate amanyira nnyo gwasanze ng'ali mu mbeera ki, nekireetawo division w'abasookayo n'abajja. N'abajja. Oh. Okitegeera? Kubanga abajja waatereererawo ng'ajerega wakola ki? Abaaliwo. Abaaliwo abaalemwa, naye nga tomanyi mbeera oli mwe yalemererwa. Okitegeera? Kati nga nze nsifunangako credit card yonna. Nagenda ova wano obutuuze nga mbu omuntu muno muwaki esente, naye sizirinaawo. Ntuuka eri ng'azaagalirawo, nogaba amawulire nyingi. Okitegeera? Nga byeko wano ne wali tezisoboka. Kati nemukanga natandika olwedde ndi mu minus, sibangako mu plus. Kati abantu balowooza we mbagamba nti ebweru nasiraana, balowooza nalireze. Nedda, okusiraana kintu kitono, just kwewunzika mbe parking ya nusu aga 20. 20, parking nusu 20. Katugambe nti nga wonogamba ekinusu kyebitaano. Ekyo ekinusu kyebitaano kimala okutta obulamu bwo bbina. N'otuula wano neweerabira bwerabizi parking. Wangi. N'oddayo nga bakkubye ka bitaano. Ekibaluwa. Okategedde? Yes. Kati credit kestefa. Mpulira. Kubanga abaana eri balina demand z'amaanyi, tosobola kubanga tolina credit nnungi, kuba omwana akeera essomero ne likuba ne ligamba nti, "Hello Bina, gyebaleko," nti muwalawo Mikaira Mpulira. tasiibye nga musanyufu ku ssomero. Lwaki? Kyanti mukwano gwe Brenda yazze ne iPhone Pro naye kamera ki esatu. Esatu. Kati tubadde tukusabanga essomero Aha, ofunire ebyo. ofunire omwana wo ki iPhone. Pro Max, kubanga era ebweru essimu empya z'abaana baki? Bato. Bato. Demand Hey. ziva ku ssomero. Gwe toyinza kukwata simu mpya ng'olina Bakuteeka ku abaana. pressure bwe bati. Omwana ayinza okugamba, "Mummy, Nicolas bazadde be bagenda France." Baagala kugenda naani ne Jacob mutabani wo. Kati toyinza gaa nti sirina sente za tiketi. Ah, kati kyobola nti omuzadde yenna olina okuba nga olina credit. Kati credit kasiteefa, obufumbo bufudde, omukazi akuleseewo, byonna bikoze ki? Bifudde. Kati sirinzekka, bantu bangi nnyo nga bakola naye ne bagenda akantu akamutwala mu bbanja eryo, okiwulira? Ate ne bw'olisasula nga watonye mu kitabo ekyo, bakuwa emyaka egi 2 okuddamu mu sisitimu. Omwana woogenda naye mu dduuka owebweru, asonga busonzi mu Adidas sneaker za 1800. Abazadde ojjayo bujja, kubanga credit erina okuba ekola ki? Ekola. Naye kasita credit efa, toyina kyosobola, kubanga eri toyinza kubeera foot to mouth nti okola osasule. Omuntu ava wano ng'agenda ebweru ng'awulira bano timunaye, waliwo antwala, waliwo antwala, nina wentuukira, alina okubeera very careful. Era abantu abatwala abantu kigenderere nnyo. Ensi ezisinga otwala abantu, America nani ne London, abooluganda nti beetwala. Tasobola twala muganda waabeera Kampala, anoonya wenakaseke, kubanga omuntu okukuleeta okujja ebweru, oba ozze naye aba aleese helper mu magezi. Kati tayinza leeta Dooliini abadde akola ku leediyo e Kampala, tebamala wiiki nga tebannayomba. Eh, ayagala gwe yaleka enakaseke, gwanaatuma emyaka egi 2 nga tannategera kigenda mu maaso. Era we London wotuukawo awo, waliwo bamaidi bangi, waliwo abantu abavudde mu byalo baki? Bangi. Bangi. Kuba muganda we, omuntu w'ekyalo wagenda otegeerera baaba kyamukoze, kuba waliwo ne babaaba kuba oba wakajja akawunti zo yazimanyi. Kati sente basasula ku akawunti yo, tomanyi ovudde Uganda, tomanyi internet banking, Laba tomanyi ne Shana. lwebakebera sente. Kati ogenda omumalirizanga buli mwezi alina sente ze zimuyamba osasula amaki? Amabanja. Kati obwongo lwe bakubuusa n'okitegeera, oyinza omukuba n'empi nga ate yakuleeta. Kati society nebeera confused. Ono no Shana yagamba mbu, "Isma, stop lying people. Not all people in Europe are living your miserable life." Mama, Ah, ah. twaliyo. Era si kyeŋŋambye, sigambye nti abantu balivinga miserable life, Yes. naye nkugambye senga credit card ekulema maintaininga okubeera ne credits ennungi, you can't live well. Waliwo. Kati kwegeza ozaale muwala ng'oli mu camp, olabe embaga, tebannakuwa Camp. mpapula, asylum. Eh, asylum. Eh, tebannakuwa mpapula, omuwala gwokoze talina mpapula, era omwana muba mumuwaddeyo mu kubonaabona. That's right. Okitegedde? Naye bw'ofuna Yes. asylum, it's the best. Ati asylum bw'ogifuna, oba gy'oli munda, era kyova olaba edda mu Sweden nga aba asylum babiri bwe mwezaalamu nga kibaweesa empapula, kuba omwana gwe muzaalidde ku ttaka lya Bulaaya abawaawa Abeere wa wa Bulaaya. Era walingayo n'abantu bangi ng'alina omuwa empapula mulwadde wa siriimu, naye ng'ate product beetaaga mwana. Bantu bangi baafuna obulwadde mu kampu ezo Ekyo. olw'empapula. Eh. Okitegeera? Nange. Yes, eriyo abantu empapula nga yeefuula muguwa ddalu, ne bamusanga nga atadde emikono mu ttooyi agoya bwati, ne bagamba ono yeetaaga help. Kati ne bamukwata ne bamuteekawo help yonna, naye batandika omuwa eddagala ly'obalalu. Kati bw'olimira nga leeta oli mulalu, era Olaluka. likolako side effect n'olaluka. Gye bali nga yalaluka lwakuba engeri gye yafunamu eki? Eddagala. Empapula. Empapula. You get it? Empapula, circumstance, kubanga success y'e Bulaaya yonna esooka na kintu eki: bampadde empapula. Okay. Yeah. Kati, aha, obadde ekirala kyemali njagala okubuuza. Buuza, nja kubuuza edda. Kyo kyemali njagala okubuuza kyekyokubeera nga bano abantu b'ebweru, lwaki abantu abasinga baintroducinga bifaananyi? Ali eno e Uganda ogenda okulaba bifaananyi. Anti ebiseera ebisinga omuntu aintroducinga ebweru n'aweereza kifaananyi, abeera eri naye alina ki? Partner. Eh, partner kifaananyi ayinza obuuza n'agaala abantu bakuba ddalu. Okitegeera? Abantu beesoma, nze ndi wano naawe oli nayiye ekifaananyi nti yeeyanjudde nani namwagalako, naye ndowooza wakala kulaga. Okitegeera? There is a way of kwewozaawozaaki, kwewozaako. Abalala abeera ngaomukazi amwagala naye nga tannatuuka kudda wa Uganda, Uganda. Empapula tezinnaggwayo, naye ngaate kubanga okuba mu asylum tekitegeeza nti oba tokola. Bakuwa egundi, enamba ezikukkiriza okukola ki? Okukola. Eri abantu abali committed nga tannatuuka kujja eno, oba ng'ali eri ng'ayagala alage nti Alina famire bawasa n'okukola ki n'okuwasa in absentia, era nga kijja ba believable nti basalakawo na kifaananyi kyange, omukolo ne gugwa, kuba ndi eno njagala partner wange akole ki, ajje, nti era n'omukolo gwaliwo virtual, nti n'ekifaananyi kyange kyekyali presenting Ng'ayagala asylum. Ng'ayagala oli bamuleete. Leete. Oba ayagala bano abo begalandi nti alina n'omukazi, babawe obuki, obutuuze. Oye. So there are different circumstances eziyinza okucreatingawo embaga bwetyo, yes. Lwakubanga waliwo ne yatugamba mbu embaga bwajja bambi n'omugole n'agamba, "No, 3 days America, munaku 3 ajja kuba atuuse." Nkubulire, ne ku church twali naye ng'omugole agamba Kifaananyi. omusajja ajja nga essimu teriiko. Okukakkana nagenda okulaba nga bagamba ssaawa y'abagole balala ne baggalawo church, n'agamba Kasi kirabika bitegeera. takyajja. Kuba kati olaba nga nze Isima, ndi muntu omu asinga omumisinga ennyonyi. Batya? Nze misinga ennyonyi kubanga ebweru tetulinga Uganda nti airport egenda kuggalawo mu wanu ki, One mu wanu day. awa. 1 hour. Ah, nze onyinza okwebaka neŋamba nga ennyonyi flight yange ya saawa 4, njalinya speed train, okitegeera, ku saawa 4 zennyini, ku saawa 3 dakiika 20, kuba etuukirawo mu dakiika 5. Osula weekyekinze n'ogamba lwaki nkeera ku airport. Mpulira. Kati ogenda otuka ka speed train nga kakagenda ziri 3:40, oyita owa taxi omubuuza distance nga gamba onvugirawo eddakiika 22. Mpulira. Ogenda ku train ya buli, okitegeera, ogenda oyiiya olinde kano kajje, so bintuukako nnyo ne missinga ki, flight. Kirabika ndooza ebikyala byabwe eri bibeera bibaguddemu. Yagambye circumstances nyingi, naye era omuntu agenda ku mbaga olina different preparations zeweekola ki, zeweewa. Kati okukera ku airport nga eddakiika 40 soke kiri understandable, naye gambye abamu babaako ne bebakweka, abamu baba genuine. Siyinza kumanyira ddala nsonga ya buli ki Ya buli muntu, naye nga tekyandibadde kirungi mukazi yanjulwa kiki, kipande. Ekirala kya sma, like bano batukwana mu inbox, ddala ddala ba Facebook babeera bakwala ali babeera batufera? Nedda, kati waliwo Babeera beetaasa. Waliwo mukwano gwange, waliwo abasajja bennina bakwano bange babeera Europe n'amaka, nga basasulira omuwala wano apartment oba nga ya miliyoni 2, okitegeera, n'amugula ne ka Mark X miliyoni 20, naye nga tagenda tamugaana kukola kintu kyonna kyayagala. Kintu ekyo omusajja oyo mugamba, omuwala owe Uganda mugamba nti, "Hello, kulikayo, gigenze gitya?" Eh, takyakifuna kubanga eri tebiriiyo. Oyingira mukazi we afuluma, otandikira mu kwoza bintu, ate owa ate lunaku lwo lwakufumba. Okitegeera? So tewaliiyo kino kintu kya mukazi we Uganda okutikkulako byoleese, okukulisaayo. Gye bali abasajja ngaeyo yokka essimu gyalinda nga mukazi we tannadda, ti, "Oli otya mukwano? How is America? Lugenze lutya? Tudde biki biki?" Yenyini nagamba omukazi, "Rent wammeka?" Nti, "Wa miliyoni 2." Angenda musasula, okitegeera, because oli amuwa kyeyakula amanyi nti omusajja we batyo bamukola ki, we bamuyisa. Kati ebweru olwokuba it's a new dynamic, waliwo abasajja abatuuka ebweru nga muganda nnyo, okiwulira, yandiyagadde bamukole ki, bamufukamirire, okiwulira. Era kireetera n'abasajja abakulu okuva eri ajja eno awasa akaana akaki akato n'atamanya aleese eddenja. Eh, waliwo aji wange yagenda n'awasa akawala akato e Uganda, ne bakamuleetera, ne kagenda mu kinaabiro, aja atuddeawo amaze ossaala, ne kajjira muki, mu G-string. Hey. Eh, ne katandika omumutwakingira. Aji nagaa, "Tuli kuki kino? Tuli kuki kino?" Nayomba. Nayomba. Ye ate nga oyandisanyuse. Ah, ate kati kyegambye ngaali rigid, yasuubira mukazi we Uganda gyebaleko. Ambadde aji Eh, okitegedde? bambi. Eh, Lwako ye bwe batuuka mu buliri nekamuga, "Ah, nze ebya missionary sibiriiko, kitegeera, ndi ku bya munno mukole ki?" Ah, aji n'agamba Muno mulenge, muno muki. Okiwulira? Haji yagaana. Haji bwe yawulira mumwana gwe, "Sebo, ndi ku bya munno mukombe," ko haji oŋŋambye eki? Ati waliwo omulasita awo. Eh, eh. Omulasita emaali tagyeddiza, tagikoze byonna byeyagala, haji tebamuleseewo, naddamu laba aja ate nga musanga mu disco mu kooti nti agezaako zina ninga aji, okitegedde? So eyo problem weeri, abantu bava ebweru najja eno ate naleeta omuwala atamumakinga muki, mu mbeera, obwo nabwo ne bufa. Kuba oli amalawo omwaka ogu, kayinza n'okukuzaalirayo baby nekakulekamu child support nga tokyalina gyodda. Ekyo kyo. Waliwo akaali katutte ennyumba ya mukwano gwange gyabaddemu emyaka aga, yakajja Makindi. Linda. Eh. Nga ayingidde ennyumba y'omusajja nga yagajja eddiza. Anti eri ebweru, ate wemunayomba Ali n'omukazi, bweru. wemunayomba n'omukazi, poliisi ejjamu ki. Kati bwakusooka n'akuzaalamu omwana nga yakatuuka awo, nga yekyanga poliisi olujja ng'ebaawulamu, ngega buli muntu kati Property. oyinako eri noono ayinako eno. Kati gweolaba otya nga omuwala gwe wajja e Uganda babaawulizaamu enju, atandise okuyingiza abalenzi abalala baboola. Ate awo. Hey. Awo waliyo leke. Sia, kati ebyo bituleetera obuzibu bungi, buli muntu okwagala okufuna omwana.